tusanze abasajja bafudde babiri, ennyumba zibagwiridde, abalala ennyumba zaabwe zimenyese, ebintu byonna bigenze. Amazzi gayiridde nekajula weda tusena okusenya n'ebisenge, ekyumba ekirala kyagudde ekisenge, era kutwebase abaana babadde jasi kutana waggulu. Okunya n'ennyama bibesita omu kuwe basajja balaba yakyusa omwalo ogwo n'agujja eri najja n'aguteeka wano. Singa mwalo ogwo gwali kusigala eri gye gwali tetwandifunye embeera eno. Yakyusa omwala embeera gy'aliko yakwagala kola ki kutwala ttaka. Ennyumba eno kw'oyimiridde ebadde ki? Eno ennyumba y'emu ku mayumba agagudde. Bakugambe amayumba agagudde, amayumba agasoba mu 9. Abatuuze tebalina ssente zisasulira kasasiro, gavumenti eveeyo etwale kasasiro, abantu ijja basomesa okubeera nga tebasulira kasasiro mu myala, naye kati abatuuze basola kasasiro mu myala tebalina wamussa olw'obwavu obuli wano mu ggwanga. Era tusaba obuyambi maama Nabandya, maama Fiina, mwena abali abayamba mujje muyambe bano abantu. Wakiri mubafunira ekyokulya oba n'ekyokunywa oba n'okwebaka kuba tetulina gye tugenda. Kiteeberezebwa nti enkuba we yatonye amazzi ne gajja ne gakwatagana n'amasannyalaze ekyaleteddeko abantu okubeera nga amasannyalaze ago ge galeteddeko obulabe eri abantu baffe buvudde ku bano be bayita ba investor. Ebugolo by'amazzi we galina okuyita wonna wonna basaawo ttaka, kati amazzi kye galina okukola kudda mu bantu. Era bannanga ate tugezezzaako kye tusobola, naye buli kiwandiiko bakirina, bakuumibwa amagye ga gavumenti. Era ngenda jizza mu parliament olunaku lw'enkya tetugenda kukkiriza bagagga kuba nti bazimba mu ntobazi ate mwana wati abanaku ne babaguba mu ntobazi, ekyo tugenda kikkiriza. Kuva batuuseyo batebereza nti ekisenge ebaddemu waya z'amasannyalaze, bano amasanyalaze gabakubye buki, gabakubye obukubi.